muli kaenyo mukumulamu sanyu robina mweruka ne program Emikolo n'embaga nzize n'omukolo ogwokubiri guno omukolo gwabadde mukono bannange omukolo guno gwabadde mu love nze nange nentuka ne ngamba Damulira nga ayagala nnyo Namazzi kakati bano bafumbo obufumo obutuufu obw'amatrimonio Lydia ne Charles chamachi ekibalimu gwabadde mukono abagole bangi oluusi bagenda okuva mu church ng'obudde bwa reception bubakutte olwo ne balemererwa okwekubya ebifaananyi bo Damulira basazeewo okusooka kwekubya bifaananyi oluvannyuma bagende mu ekereziya ebifaananyi babyekubisirizza wano mu kibuga Kampala. Obulungi bwa Lydia wabadde obulaba ne bw'otamusemberera anti bwe yatuuse okulonda ebyokwambala yategedde nti alina figure 8 ekiwato kye Mukama yakimuwa kwegamba yayawula bulungi era bw'atyo bwe yabadde alonda gown yalonze fitting n'emukwata okuva waggulu n'eraga nti alina ekiwato era yayawula olwo n'akka wansi n'emunyweza figure n'eryoka egaziwa wansi. Bwe yatuuse okukola makeup yakoze ka makeup akali simple n'ateekako lipstick owa red oluvannyuma gwe nategedde nti ababiri bano balina ekyama mu red omu bw'atabaawo munne omutima tegukuba omu omusaayi gwe guvugira mu gwa munne bamaids be nabo nga balinako red nga buli wamu olabawo red ate ye Damulira n'alonda white essuuti n'agiteerako red. Bwe babadde bava mu bifaananyi bakulembeddwamu band ne bakulemberwamu ddigi ezabadde ziriko babayika okukogatta emmotoka ezabadde ez'ebbeeyi ekyabadde kikakasa obutereevu nti omwami ono Damulira ne mukyala we batutumufu. Bwe bavudde wano bayolekedde ekereziya eya St. Paul emukono gye babagattidde.
nga bulijjo omugole omwami ye yasoose okuyingira. Ekereziya yabadde ekubyeko ekiraga nti baddamulira balina emikwano, baakola erinnya n'ensimbi ne bazikola. Oluvannyuma ne Lydia yayingiddewo n'emperekeze ze ezabadde zinyumye mu kkala zaazo ze zaalonze. Reverend Father Chrysostom Serada, bwana mukulu w'e Namagunga, ye yabadde omutambizi omukulu, ng'ono yayambiddwako bafaatha abalala bangi omuli ne bwana mukulu wa St. Paul, Reverend Father Sebitogo. Era tubakuisa okutuuka ku lunaku luno, olunaku